buka bubonda amazima kitange jagala mide jajja watateka naye abaganda mwasobera kecha amazima jajja watata omuyita kitange eyo kampeyo nandaze nnyo munjogera kirabika ekyama kiba kibuzizi tulakalira nawunzikane n'endongo ng'ogamba kyefu fast kirasi twafuna jafule musinji mu kadongo kamu naye abange tuli wamuwindo tapikiyaneerekwatakubazadde mbasaba mutendeka abaana kiba kya muwindo taata bw'obeera oli makanika kyenkusaba atendeka omwana omulimu gwagukwate kubanga munnange kimuyambako ey'amazima mu biseera by'omumaaso abeera ne pulaani naye gwe bw'otuula n'osiriikira ogw'omulimu mu maaso ga mukama olinayo kibooko bigambo bye njogera mu obusengejja amazima bwe mba nnimbi twalibwe poliisi waliwo omwami gwe nnali mmanyiza amazima mu kunyoola mmotoka yali wa muwindo kiseera kyatuuka n'agongobala ati amazima gakulwa somba baana ba kitange olumbe lwamukuba lwafunyaza oli amagulu obukono bonna buno ofeesi n'efunyeeti baateme empenda abaana ba muzeeyi amazima okuwonya kitabwe yalimu okufa atyo baajjayo mmotoka mu ggalagi yabwe emmanja okussaamu omuzeeyi yatwalibwe kiriniki kyali kyewuunya abaana ba muzeeyi amazima n'ebulaga givuga kyali kyakabi nnyo naye abazadde mutendeke abaana bayige bulungi emirimu ewali basome okutuuka eyo omulimu gw'omutunze kyemmanyi bugagga wansibo tendeke abaana bayige bulungi emirimu ewali basome okutuuka eyo omulimu gw'omutunze kyemmanyi bugagga wansibo nafunako emboozi okuva ewa kitange nzaala emirimu gy'abasajja kwalinga kuyigga kuseereka nnyumba n'akukuumaga egisigadde gyali gy'abakazi ekyali kya muwendo baakuza abaana engeri y'ekitiibwa esinganga emirimu ng'egyo bakola n'abaana balenzi b'omu maka ku boyizi kwota emmanja omu kukola emirimu nga bakola n'amaanyi ate nga n'abawala ku sayidi ye n'ewalala mu kufumba ng'okwo beenyigira mu nnyo maama n'atuula n'ebaboobeza ng'etooka ekala ekitiibwa ekyo kyali kya muwendo abaalo n'abazadde ntaddewo omutwalo mulamba abatendeka abaana mujje mu butwali neewuunya omuzadde bw'oyimirira oti amazima n'ogaana omwana okukola omulimu gwo naye abazadde mutendeke abaana bayige bulungi emirimu ewali basomye okutuuka eyo omulimu gw'omutunze kyemmanyi bugagga wansibo tendeke abaana bayige bulungi emirimu ewali basomye okutuuka eyo omulimu gw'omutunze kyemmanyi bugagga wansibo tulinda lwetulika kitalo mikwano empisa z'obuwangwe zatulambika ng'amazima nafe abazadde kati twazisuula wudda kyali kyamakulu eky'okutendeka betuzaala ebyo bwe twabirika lyeddoba emikwano kusoma kw'abaana kwali kwewaka nze mbalaga olujjuliro ng'olwo nga lutuyambako nnyo kufumba n'okwoza okwoloka ebiwempe ebirako babiiga abaana okuva ku bazadde kyabayamba nnyo okwozesa ebiseera ebiriwo bafuna n'essente okuva mu kutunga abaalo n'abaana boarding school emisomo olukomaweeka eno baabakuuma tivi n'ogula obugoye okuva ku kateeko emmanjo ng'ogulira omwana atuuse n'okuzaala musango gwani ogw'amazima abazadde mbalaga munoonya nati kati okumpita omukyamu kanzire wange kutta n'ekibooko nnene k'okutendeka bange bali nsiimako ekyo bwe ntya bwe nkugidde mulimu omulungi amagero okusomesa eggwanga mwera ba mikwano mutendeka abaana buli ky'olabye ekimugasa mu biseera by'omumaaso aliekusiimako ekyo teneebaza abazadde kunkuza obulungi amazima singa temwali mwena ndibadde wansi naajyo ba mmeega yinginiya lweba omulimu omwakola gw'amaanyi okunkuza obulungi bankole ssente we nzifunira nti amazima mbakubeka ekirabo omulinsiimako ekyo mukama kye mmusaba patiri ne mwana amazima mwoyo mutuukiri bankwatirengako eyo mbasibudde tendeke abaana